nkukulisaayo natate kuwummulako oli mu pulogulaamu yaffe ey'ekkolero netoloddwa balubu zolaba emu 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 pozi n'ettaala enne eri wano wetugenda okubeera nga tulaba ettaala zino zaakanga ekyuma kino kyekizaasa oba nedda katweyongere mu kitundu kyaffe ekyokubiri oli mu kkolero olugutandika kati ng'etandika okuvuga sisitemu yaffe ng'ekka ku lujegere luli lw'obadde obuuza ng'etandika okusika olujegere bwono bwesika olujegere luno ne lujja ne lukola ki ne lutandika okuvuga namuziga yaffe eno ne gutandika okukola ki ogitambuza bwe tugitambuza namuziga olwo netandika okusika unity endala etukolera amasanyalaze olwo netandika okukola ki okufulumya amasanyalaze kolero ki eryaweesa enzige eyo enzige eno muntu buntu eyekolera ewuwe katonda gwe yawa amagezi ge yeyaweesa namuziga eno namuziga nga bwogirabye teringa yakyalaani teringa lupanka lwa gaali naye twalidde tugaa nti yo namuziga ogiraba nga bweri naye muntu buntu yakola ki yasobola ogiweesa neryoka etwalibwa ku mashini eyo netandika okukola ki ogifuula nze kikyenjagala kubanga yali ekoleddwa nga terimu lunya luno lwe tuyita lugroove omba mulina okutambulira olukoba kati netutwala ku mashini neryoka egiwalakatamu netuteeramu olunya luno olukoba luno kwe lutambulira nesobola n'okugiyitako neterera bulungi nnyo nga bwogiraba ebyo byonna bukugu bwa bannayuganda ate olukoba luno zo zino enkoba ziva mu bannaffe abeeru naye ngaera naluzifuna wano ewaffe e Uganda kati nalina okukozesa enzige eno ennene nga esinziira ku bunene bwa engine eno gye nakola akati ng'ebintu bino byonna obibalira wamu nga kugamba bitambulira mu mitendera tisinga engine eno enebeera bweti enzige eno enakubeera bweti n'olujegere lunakubeera bwe ruti n'ekisikibwa oba ekivugibwa kinakubeera bwe kiti mukulu kibuuka omuntu atulaba yandiyagedde okumanyira ddala ki ekiri mu power box yaffe eyo kale nga bwe nabagambye power box yaffe muno tulinamu ebintu ebiwerako ebikwataganira awamu okutambuza omulimu gwaffe guno naye nga ekimu ku byo zegundi ze battery zetwayogeddeko bwe tukola amasanyalaze gaffe gajja ne gasindikibwa muli ne gayita mu mitendegala gyago fe ne tugateeka ku gundi kale osobola okulaba battery zaffe ezo ezikola ki ezirimu ezimu ku byo ng'otwala eno nze ekigambo kyegize dda ndi nakyo wano mukulu kibuuka okusinza ku sisitimu yaffe tugirabyeko n'abatulaba essaawa zino box tulabye ekirimu twagala tulabe ng'olinnye waggulu eno ekintu kyegolomola kitya okubeera nga tufuna amasanyalaze kuba kati bonna buli omu kyalinze amasanyalaze gafuluma gatya weewaawo wano ng'owalampa ekigambo akati ng'otereera olutereera kati awo kigambo kigenda kutandika akati bwetise bwetukole essanyalaze lyaffe kati bwe tusindika awo olwo enziga yaffe ekuunyuka emisinde misufu nnyo awo nga ffe tuli mu kukola ki tuli mu kukola ssanyalaze tulina emabega ettaala yaffe eyo ettaala eyo ebeeraga ogiraba nteriiko ne bwe tunaatandika okuvuga ejja kutandika okwaka akabonero akalaga n'okakasa tegenerera yaffe eno ekola amasanyalaze olusamba lumu lwokka otandika okola bwemulisa nga bwe tulabye wali eri bw'osamba wano bwoti olw'essanyalaze nga lifuluma olwo kati gwokola okola nga gaterekwa wali eri nga bwe tulabye ekiseera kitugendako kyakutesitinga generator yaffe eno
okulaba erina obusobozi obutambuza ebintu byetwogerako oba nedda. Amataala gagano mugalaba tuli ku umeme ya mulisa, kati njagala tugende tujjeko umeme tulabire eddala nti umeme tumuggyeko tugenda kukoleza taala zaffe kennyini power nga tugijja mu generator. Eno wano ye main switch yaffe wentadde olugalo nga bwemulaba wetugijjirako era musobola okulaba wano nti eri on. Kaka tugenda gijjako wetunagijjirako ettaala zijja kuzikira era tulabe ngeri off olwo tutandike okutesitinga ebintu byaffe. Yiyo tugijjeeko era yiyo kati eri off n'ettaala muziraba ziwuddeko. Kati amasannyalaze ge tugenda okussaako ge gaffe agagenda okumulisa nga gava mu generator yaffe. Kati tugenda kussaako tutandike okwemulisa. Ettaala zaffe zino tuziraba zizzeeko bwe twaggyeko umeme zaazikidde era na wano wennyini wetubadde nga tujjako main switch ettaala yabadde eggiddwako. Kakati yiyo nayo tugiraba ezze ng'eva ku generator yaffe eno. Kakati wano kiba kikulagira ddala ti generator erina obusobozi obutambuza ennyumba yonna. Amataala nga bwe mugalaba ago gaago tugataddeko tuba tumulisiza ddala bulungi. Tetukoma ku ekyo kyokka n'ebintu byaffe ebirala ebisigadde byonna tusigala tukola ki? Tubifuna bulungi nnyo nga tubitambuza. Tulina amataala mu bungi bwago gaagano wano nago ge tugenda okukoleza tulabe bwagaago gatumulisizza era ng'amaanyi ago gonna gava mu generator yaffe. Ge masannyalaze gali obwedda ge tukola ne tutereka wali eri mu gatereka ne tugakubisaamu ne gasobola okutuwa kino kye tulaba. Kati wano ettaala ziri 11 ekikulaga nti buli kisenge ettaala ebeera eyaka n'omulisa ng'obwetavu we buli. Tetukoma ku ekyo kyokka, bw'oba ng'olina ebweru compound yo ettaala y'amaanyi bulungi nga bwe tugiraba emulisa bulungi nnyo compound yo. Nga bwe tukimanyi nti nno maka tubeera n'ebintu ebiwerako. Omugenyi bw'anaaba nga azze kati omuliro tuba tugugabye ne ku geeti guba gutuuse ng'akonkona aba ayagala omuggulirawo. N'ekide kyaffe mukiraba bwe kiba kikola. Tetukoma ku ekyo, tuba tulina n'obusobozi obw'okuba nti tuwuliriza biki ebigenda mu maaso mu nsi. Kati tuba tulina obusobozi obuteekako ne tuwuliriza biki ebifa mu nsi. Radio yaffe z'amaanyi bwe mbaleka nga temuli ku mpewo. Well, negamba okulekanga obwedde tugubira programu eno Bukedde TV yaffe ndowooza ogiraba buli kimu okirako ekiri. Tulinako ettaala 11, tulinako ne floodlight. Abamanyi floodlights zikozesa amaanyi genkanawa ag'amasannyalaze. Radio twagitaddeko ng'olaba, TV kweri si ekitaliiko amataala g'omu nnyumba gonna kwegali. Kiki njagala ate nkolage mu ddakiika zino ne paasi yennyini egolola. Maanyi paasi zikozesa amasannyalaze mangi byonna kwebiri, fridge kweziri ku maanyi gaffe oba ku masannyalaze gaffe agafulumira mu kyuma kyaffe kino ekyatuumiddwa Johnny MPF. Oli mu programu ya Kolero tetujja kubaleetera bannayuganda balina amagezi, bannayuganda balina obwongo. Katweyongereyo oli mu programu ya Kolero. Ebirala byonna tumaze obigezesa ne tulaba enkola yabwe bwe bikola. Katugenda kukyaggolola tulabe nga nako bwe kutambula. Paasi yaffe yiino amaanyi g'enywera ddala ya watts 1000 lulambirira. Philips yaffe eno tugenda kuteekako tusobole okugolola okukakasiza ddala nti etuwa kiki kye twogerako. Yiino tugitaddeko kataala kaffe nako kaako mukalaba okulabira ddala nti paasi yaffe egenda kugolola era n'ako akataala kaako kaase mukalaba ekiraga nti
omulimu gwayo egenda gukola. Twagala tugezese katambaala kaffe kabisi kaakano nga bwe mukalaba kaako kakamuka amazzi tugenda kagolola okukakana nga tukakazizza kyetugendako bwe tukaliza wokalabira nti nno kaakano kabisi tugenda kakaza kaakati ekiraga oba mpale oba saati oba jiini gwe buli kyonna kyowulira nti oyagala kigolola oleeta buleesi ozo osobola okuwulira ekyekyo tuli mu kkaza katambaala akabadde akabisi tuli mu kkakaza awo gonna nga amasanyalaze gaffe ngetwaterese nga tukola ne tuteeka mu kyuma kyaffe kati kyoba olaba nti ekyuma kino kyakoleddwa kireete obuwewufu eri munnayuganda yenna. Mukulu Kibuuka esebo nga tumaliriza puroguramu yaffe olunaku leero tulaba nti ekyuma kino omuntu wakitunuulira si gwe mulimu ogw'omuniino oba omulimu gw'okusaagirira. Challenges ki ze wasiŋŋaana mu kubeera ng'oteekawo ekyuma kino? Challenges ensinza okusinkana y'ebintu ebyo ebikozesebwa ebintu ebikozesebwa bitya ebyuma nga bwe nannyonnyoddeko nti nno okusobola okujja nti tubikasitinge kola katugambe ng'enziga ngeeyo ate n'okugijjamu ku ssanga lye twagala libeere okusobola okutambuza ekintu kyaffe nga challenge emu gye nasinga okusanga ye mashini esobola okugisala gisalamu olunnya lwe nagambyeko tubina mu ministry yaffe ya wax tubiramu ebiri wax ebirina naye ng'ate enziga eno yagiyinga obunene yonga erina ekkomo lyekomako enziga eyange yali esusseewo ku bunene n'olwekyo wax neba nga teyalina busobozi bugintambuliza kati bwe bimu ku bizibu ng'ebyo bye tusanga bwe kitandibadde ekyo ebintu byandibadde bisobola otuwewukira. Ekyuma kino nga bwe nkiraba kyonna kyonna mu kuteebereza n'omulabi waffe atulabe saa zino kiyinza kugula ssente nga mmeka? Ekyuma kino kiba kitandikira okuva mu bukadde nga 5.5 okudda waggulu nebeera bukadde 5 oba 6 oba 7 eyo tuba twogera kati nga mu bitongole ebinene. Nga tufunikira puroguramu yaffe olunaku leero njagala obeeko akalowoozo oba ekigambo ky'osuulayo eri bannayuganda kyoyinza okubategeeza mu bigambo byo. Obubaka njagala okusooka okwebaza abateesiteesi aba puroguramu omukulu Abukyaze Semakula ne kameramaani Mwami Mutyaba nga kwentadde n'abalabi baffe era abawuliriza olw'obudde bumuwaddeyo kusobola okukola enteekateeka ya puroguramu eno n'okuwuliriza. Omulanga gwenkubira bannayuganda bannange gwe guno ffenna tusobola mu mbeera gye tulimu tugiyigireko libeere eddaala kwe tulinnyira tugende mu maaso. Nkugamba nti nno manye ebibuuzo bingi bibadde weebuuza bimaze okubeera nga byanukula ate asobola kubeera nga alaba puroguramu eno ku mulundi guli negamba ate era agikwatidde wakati ng'oyinako studio konakona genda bugenzi ku YouTube teekamu ekigambo Bukedde Ekkolero puroguramu eno jja girabanga bweri osobole okubeera nga ate oyongera okubeera ng'omatira mpoza n'abayitaze okubeera nga omanya ebisingawo osobola okubeera ng'ojja wano ku Bukedde TV obijja kuba ng'ofuna contact yange mbere nga mukutuusako omwami mukulu Kibuuka naawe alina ekintu kyonna kyewayiiya nga kkolero osobola okubeera ng'ojja n'otuukirira osobola okubeera nga tukutuukako mu kitundu kyo gy'oli tubeere ng'ekkolero lyo tulikwata nayo libeere nga liragibwa abantu ku lw'okusobola okubeera ng'eggwanga lyaffe ligenda mu maaso. Sijja kusobola kubeera nga nsukawo wabula nga nkujjukiza ne tulinayo Kabaka's birthday run tugenda kubeera nga tudduka emisinde gino egy'okubuna ebyalo nga kabaka waffe Ssaabasajja Cuucu Beene atuuka ku mazaalibwa ge. Osobola okujja ku New Vision obeera nga yowandiisa shilingi omutwalo gumu gwokka ojja kufunako n'akati t-shirt mwe tunabeera nga tuddukira ku lunaku olwo tubeere nga tudduka tubeere bangi ekintu kisobola okubeera nga kinyuma. Mbagamba nti akumata kumira mpeera mbeera bulungi mweraba.